Alinayo confessions ezisukka mu ssatu ng'agenda kutta abantu, akkiriza nti ye mussi. Mukimanyi bulungi. Ate mukkiriza mutya ajja kuba masimu ku live zammwe atandike okuvuula Kyagulanyi? Kiba kitegeeza nti ffe tumwanguyiza omulimu ogumusasuza. Ekyo kikyamu. Era omuntu yanaddayo kuyita Majambere ng'amuyita ku live ye, simanyi akubye essimu ayogere, kiba kitegeeza ffe kennyini ffe tuinvitinga Majambere ayogere ebigambo ebirumya struggle yaffe n'omukulembeze waffe Kyagulanyi n'abamu ku ba people power abamu abakola kye basupportinga Kyagulanyi. So mbadde mbasa omuntu yenna tukomerwa komerwa jjo live zonna ezakoleddwa ne muyita Majambere, kiba kitegeeza nti ffe tumuwa ekyokukola, efe ffe tumusasuza. Please, temuddamu kumuwa platform. Balina platform za NRM, soma, balina media center ya NRM, balina media center ya diaspora ya NRM, kuba bagenda kulya videos nga balabe bali bazikola abali ba blackmail nga Kyagulanyi nti yatta omuntu. Agende eyo negwe omuteeka ku platform yo banga mpromotinga, okitegedde? So Majambere mwesonyiwe, temuddamu mulaga nti mumuseerenga ekintu kyonna. The moment bw'osharinga ekintu ekihati nga Kyagulanyi, kiba kitegeeza nti you are promoting that impunity gwabwe. So ekyo mbadde nkibasaba mukikomyawo, temuddamu kisigenda mu maaso. Kati ngenze mu maaso, ankozeko research amala ne bakigatto bange ne bampa information eraga who is Majambere Kamuntu. Ono Majambere Kamuntu musajja, nja kuga nti musajja azaalibwa, amale okukebera wano mu archive yange wano. Majambere Kamuntu azaalibwa Kitebere Bulamba LC1, azaalibwa Kitebere Bulamba LC1, Makulubita, Luwero District, okyamira Kanyanda we bazaala Majambere. Muwulidde bulungi? Bamuzaala Kitebire Bulamba LC1, Makulubita, Luwero District, okyamira Kanyanda we bamuzaala. Omwami oyo azaalibwa omwami gwe bayita Babumba Majambere. Kitaawe ye Babumba Majambere. Parish mugiwulidde, egombola mugiwulidde, district mugiwulidde, ne wakyamira okugenda ewaabwe. Amanya ga kitaawe ye Babumba Majambere. Kitaawe musajja mugenzi, yafa atya? Kyeŋŋendako, taata w'Amajambere yattibwa muganda w'Amajambere. Muto w'Amajambere yatta kitaawe kennyini kennyini. Muwulira omutima gw'abantu. Oli avaayo ku international TV, ku media, nayogera ebigambo ebitategereka. Musooke mumanye background ye yaani. Majambere nga famire ye, bo bennyini ba siblings bonnyini batemu. Taata w'Amajambere ono Babumba Majambere, muto w'Amajambere yamwettira n'amutematema n'ajja majambiya. Omanyi bano abasajja famire yabwe tebaagala kukola, si bakozi, si banafu, balwadde, baagala nnyo ebiyidde. Kyovula ne mu Kampala tebalina mirimu, batayaya butaaya. Kati emirimu gye balina gya informant. So Majambere Majambere Babumba, taata Majambere, muto wa Majambere yamutematema n'amajambiya n'amutta olw'okuba nti yali amusaba ku kibanja azimbeko amaka g'atakoleredde oba ku ttaka ly'atakoleredde, n'amutta. So muto wa Majambere yacca kitaawe wa Majembere n'amutta n'amutematema. So ndowooza mulaba famire gye tudiringa nayo. Tudiringa ne famire ey'abantu abatemu, abalowooza mu kufuna ebintu byaki ebyempuna. So information mugifunye. Omwami oyo Majambere, kitaawe wa Majambere, naye muto wa Majambere ye yatta Majambere, ye yatta taata wa Majambere n'amutematema lwa nsonga zaki? Lwa nsonga za ttaka. Muwulire gye bamuzaala, ekyalo, district, LC1 na biki. Kitaawe mufu, muto wa Majambere yakola ki? Ye yamutta. Mukitegedde? So yoyo Majambere. Emirimu gye gyakola, akola mirimu ki Majambere ng'omuntu? Nkiddamu, Majambere ng'omuntu talina mulimu guli official gwakola. Omulimu gwakola baguyita informant. Kye bayita informant ye muntu abeera ku kyalo, asobola okuwa poliisi, asobola okuwa CMI, asobola okuwa ISO oba DISO information gye babagala ku ground, naddala ng'okuspyinga ku bantu gavumenti beyagala okukwata oba okwavuwaza. Gwe mulimu gwe. Ayina mukama we, handler we. Majambere ono akola n'ekitongole kye bayita JAT, Joint Anti-Terrorism Unit. Ekitongole kino kirina safe house yaayo eri Kololo, waggulu ng'ogenda ku bunaala bwa Radio Uganda, bwe wali ofiisi ya JAT kati enkulu. Majambere gyabanga gyacoordinatinga n'abatujju baayo. So omwami oyo gyakolera. Handler bamuyita, handler bamuyita Lieutenant Colonel Deo Akik. Oyo yehandler wa Majambere, ndowooza yamusasula omusaala oba yamuyisizako information okugituusa gyakola ki, gyalaga. So oyo omwami, information gyembawadde nti si wa magye, si wa poliisi, si wa ISO, si wa military, si wa prison, muntu wa bulijjo, just a mere person like you who is just an informant. Mbabudde ekigambo kye bayita informant. Ye muntu abeera ku kyalo nga just ye bamutumye kuleakinga information nti oyo muntu, oba kati nga bwe tuli mu system y'ebyobufuzi, baagala nnyo okusindika abantu ku ground okuleakinga eno group eyogera ki, bano boogera ki, oyo mugagga akola ki. Informant ye muntu akuŋŋanya information n'agiwa ebitongole ebyokwerinda okuba nti byetegereza abantu bye baagala okuspottinga, okukwata n'okunoonyereza. So gwe mulimu gwe, gwe mulimu gwe. Omwami oyo amaka ge oba ge twandiise nga waasula, asula eyo Mutundwe. Saagadde ku exposinga family n'abaana be kubanga alina omukyala, alina abaana abato babiri. Bino ebintu byonna byakola abikola out of his knowledge, kubanga ayinza okuba yalowooza olina baganda babiri abasigalawo. Muganda wamu bamuyita Serunjogi, omulaba bamuyita Wilberforce. Omu akyali mukyalo, omulala ali mu Kampala. Buli omu ali mukweya, tebalina dde 100. Bulijjo otugamba nti olina sente empya nenkadde. Waki baganda bali ku street babonaabona nga tebalina sente? Gwe kennyini naawe oli kadde itona mulimu gwokole otiisatiisa abantu wano ku social media mbwogenda batta. Tolina kyosobola kukola muntu kubanga tolina namba wadde ya police nti bakurecruitinga mu police, tolina namba ya magye nti bakurecruitinga mu magye, tolina namba military nti oli recruited by military. You are nothing apart from being used to talk shit, kubanga gwe mulimu gwe okukusasula. Kino njala kibagamba nti bano abantu bakozesa tactic y'okutiisatiisa. Njala obabuulira, President Museveni ebikolwa byabadde azaakola ebyobutomi byonna abadde abikola ng'ayita mu bantu abalina obwongo obutono. Singa yali yasomako n'amala senior 4, yandibadde ategera ekigambo kye bayita kamwa kabi kasasiroganga. Ofulumya ekigambo nga bagambye kifulumye, naye nga ebinaddako waliwo enjogera egamba nti kola nga bwe ŋŋambye, so tokola nga bwe nkoze oba tokola nga bwe nkola. Ebigambo byayogera babimutuma abyogere, naye yeerabidde nti ebigambo ebyo binaatuukirira bituukawo nga bassa omuntu ye kennyini gwe bagenda okukwata. Tebagenda kukwata oli yabimugambye byogera. So mu butamanya bw'amajambere yakozesa obutasoma bwe n'obutategera okuba nti bamugamba jayogera ebigambo. Okumanya ono omusajja is just a layman. How can a man who says that he is working with the ISO or, ISO or CMI, n'ofukaamirira Balaam Barugahare, just a mere person like you atali mu magye, atali mu CMI, n'omufukaamirira mbu omwetondera ku bigambo wajjanga oyogera nga oyagala okuyingira mu People Power? One, ekisookera ddala okumanya nti gwe omusajja gwe tolina ky'olina. Mu kusooka n'oyagala osika abantu eryo bakuyambe mbu oyagala kudduka mu Uganda, olina information nyingi nnyo, gavumenti ya President Museveni ekunoonya. Kyewasooka okukola n'okubira abantu bwali omanyi mu diaspora baliogeddeko nabo, nebagamba njala kudduka mu Uganda naye bajja kunzita, nsobodde ntya okudduka? Wasooka n'oyogera ne Isaac Katerega akuyambe ofulume Uganda. Isaac Katerega n'aba contacts ze yakubira South, naye Isaac Katerega bwe yankubira mugamba no ani gw'ogamba ali mu buzibu ayagala okulinnya okujja ebweru? Isaac Katerega okuba yali musajja nga yasirika, teyaŋŋamba kigambo kyonna, nensirika ne mugamba ne making sure nti omuntu oyo osooka n'omunywezako in and out abadde akola mulimu ki, information waki tasooka n'akusumirako, lwaki ayagala kudduka Uganda ng'ate abadde mu kitongole kibadde kyeyamaanyi. Kumbe gwe guno omuyiri gwani gw'amajambere yasooka n'ayagala abuzeebuze abantu mbwe ayagala kudduka mu Uganda, alyoke atuuka eyo asooka abege bulungi, alyoka za information wa ekyo nekigaana, kubanga after twamugwamu netumanya wizi Majambere ka muntu nekigaana nakola badamu namugamba no kati oba ekyo kiganye, please katugenda kukusindika oyingire mu People Power indirect. Bakuwa task ne bagamba no bwe tuba tugenda okusindikayo oli waddembe to abuse President Museveni, oli waddembe okuabusinga any security organ oba agency yonna in any way possible okulaba nti abantu bali obaguzisa kyoyagala, olyoka obayingire mu bulungi obabege bulungi. But unfortunately ffe nga abakola underground work twagamba no, Majambere muleke akole kyakola, kuba ffe tulina system empya. Museveni agenda akuwe ne sente, naye ojja kukakkana nga sente zebakuwadde okujja okubegesa zokozeseza emirimu gya People Power mpaka ffe tukwagala gituuke, naye nga olina wotagenda kutuuka, olina information gyotajja kufuna. Yensonga lwaki Majambere basooka ne bamusindika najja ne sente neyeyingiza mu bantu, n'akola nga press conference, n'afuna abasirikale ng'abagamba temukola kino ABCD, nga ye amanyi tetusobola kumanya. Twamanya within that process Twafunanga conversation n'abantu baffe omuntu baga nti omuntu oyo mubeeko mukomya, naye oba ayagala kusinkana Bobi Wine musobola omuleka n'afuna self, but beyond that it's not accepted. Era ntukikola bulungi nnyo, tubeera successful nnyo. Yagezaako nnyo to penetrate okuyingira munda ne kigaana, ng'avuma President Museveni, avuma ebitongole by'okwerinda, avuma banene mu gavumenti, ng'afulumya information. Information gye yali yafulumya yali correct nga ntuufu, naye for the purpose of their mission basobola okuwa part of the information n'ogifulumya to show those people that you are indeed with them. But unfortunately baba balina we bakusibidde okuga nti wano woolina okukoma. Kati information gye yabawanga ku social media najja yali kigula lugikula nti ayingira munda eri bamukkiriza ayingire. Naye nga ffe abagezigezi abali emitwe gy'engege n'egyemmali ntugamba nno oyo wadde ayogera bino asooka abeeko waakoma, abeeko waakoma. Era ebaamuteeka we yakoma yagenda okulaba takyasobola kufuna information kugitwala mu bakama be, ng'ate n'omusala gwe bamuga nti tukyasobola kuleeta information, please vacate. Era kyamuwazisa okukola ki? Okuddayo. Kati kino ekigambo kyogga nti agenda kutta abantu, Majambere ng'omuntu gwe mulaba talina wadde eddiba ly'enkukunyi lyali abadde nalyo nti obatta abantu. Talina muntu wadde gwe yali asse agamba nti atta abantu. Ekisookera ddala ekisemberayo ddala ku Majambere, Majambere ng'omuntu mbagambye talina kitongole kyakwerinda kye bamuwandiise mu kituufu, era talinayo namba. Era ensobi gye bamukozesa ajja jejjusa oluvannyuma, kuba kati tugitegedde, baganda bwe tubategedde, gy'ozaalibwa tutegeddeyo, emirimu gy'okola tukoze ki? Tugitegedde. So kati bino ebintu by'okola ojja bikola naye ojja bejjusa oluvannyuma, kubanga bano abantu b'otiisatiisa okutta tojja kumanya kigenda kuddako. Twali tulabye abanene emirembe engalo, okitegera? Mwenna abadde bebuuza tusobola kwandolinga kutya Majambere. Ekisooka, ignore him. Ekyokubiri, block him. Ekyokusatu, don't share his information. Ekyokuna kyemulina okukola, mulina kumugamba open nti Majambe, do what you can do as a man, don't intimidate anyone. If you want to kill, genda okwate live video ng'ofunye omuntu gw'oyagala okutta, target yo, omukwate omutte, then to proving nti osobola okutta. But these kind of words byoyogera, it is tebirina kyebigenda tulokazadde okutiisatiisa. What we need is like these Al-Shabab oba is ISIL, bano abatujju bakwata omuntu ne bajja ne barecordinga video n'amukuba essasi oba n'amukumako n'amusalako omutwe nga tulaba. That's the proof that you can kill someone. But coming on social media intimidating people kubanga bakusindisa oyogere, tekirina kyekigenda kusolve, kigenda kuprovinga muntu osobola okutta omuntu. You can't kill anyone, just you out of your minds, you have been used okwogera ebintu bino, okitegera? Siki bola ontasobola dde okusala n'enkoko just kukanga bukanzi bantu. Nze njagala akole video ng'akutte target ze yayogedde mbu agenda kutta abantu, amuleeta akole live video ng'amusazeeko omutwe bamukuba amasasi, then we shall prove that he is a killer. But if not that, tali above the law. But unfortunately the problem we have, Uganda police is under military, Uganda police is under army. Yensonga lwaki video kati zikyasula ku mikutu egisinga obungi, bakuba abantu nga te police kyerina okukola. Kati njagala kubagamba official nti amagye military byebitunda, courts tezikyakola, police tezikyakola, kati magye ge gakola. Mukitegedde bulungi? So kati ekyo nkibategeezezza bulungi, temuddamu kugaa nti muyogera n'omusajja. Block him, ignore him. Bw'aba ayagala proving he can kill, let him kill, let him record a video, a live video ngatta omuntu oba ng'atulugunya omuntu, then we shall prove that Majambere is a serial killer as he says. But if not, please, that is nonsense and bogus information. Ngenze mu maaso. Tugenza kukiddako. Ekiddako kigamba bwe kiti: omuntu yenna ng'oli eyo oli wa people power, ng'omanyi oyagala struggle, ekintu wetulaga katugenda we bayita mu kaseerezi. Mwe abantu abali ku ground mulina okwegendereza nnyo ebintu byemukola. Ekisooka, jjo nakoze post 3 nga ndi munyiivu nnyo olw'abantu abamu. Nze kamwa koogera we mba nga nasalawo okuwagira struggle eno, nga mpagira Kyagulanyi ne people power, sisobola kubanga ate ndi wa people power ate nga nina wa NRM awagira NRM era abatwala ebikolwa byo maaso ng'ate mukwano gwange. Ekyo nno Sikikkiriza. Era abasinga nabandi friend nze nabagobye. Bw'obanga oli ng'obadde mukwano gwange, omanyi nti owagira Kyagulanyi Ssentamu, naye ng'okolagana ba NRM one, tosobola kuŋŋamba nti oli wa People Power nga Balamu atambuza ensimbi z'Abannayuganda from day to night, atambuza obutwa, gw'okolagana embu kyaliwo. Tosobola kuŋŋamba nti oli wa People Power ng'okolagana Eddie Kenzo ali ku ssente z'omuwa omusolo, eyatunda omwoyo gwe n'amira ensanafu n'agutundayo mu basajja ba NRM, n'ogamba omukwano gwe. Ekyo nno sisobola. Era buli muntu yenna ali mu People Power ng'agira People Power naye ng'akolagana ne Bala ne Chameleone, akolagana ne Eddie Kenzo, oyo taba wa People Power. He's just an informant. Nga bwe mbagambye majambere, I'm mentioning it again, if anyone defending Kenzo, defending Jose Chameleone, defending Balaam Barugahara, that means he's in People Power as an informant, but not as a People Power supporter. Nkiddamu, whoever says that he is supporting Bobi Wine or People Power, People Power what? Struggle. But the other side of his side, he supports Balaam Barugahara, Eddie Kenzo, and Jose Chameleone. I don't agree with him because these are the people who hate Kyagulanyi Ssentamu to the extent that if they give them money, they can kill that man in the broad daylight. So ekyo sikkiriziganya nakyo. Ndowooza mumpulidde bulungi. Era gwoba oli ng'obadde kyaliwe ng'owagira abantu abo baprotectinga, nga mukola lives muprotectinga abantu abo, ekyo kifu, ekyo kifu. Nze era tombuulirira bwe mba nga nasalawo mu struggle, kubanga abantu bamudayininga nabo batayagala. Kati omusajja Odongo Otto yavuddeyo n'agamba if he has a chance of poisoning Kyagulanyi Ssentamu, he can do it. Then ngo nti you can talk with Odongo Otto. He said open that musinga afuna okufuna chance esobola okutta Kyagulanyi Ssentamu n'obutwa, asobola obbumuwa Odongo Otto ng'atula mu parliament. He's the same guy abaalya muganda abo olukwe, Kanyamunyo gwe yakuba amasasi. He's the same guy agenze atunda abasajja b'engulu bonna nga batunda mu NRM. He's the same guy abaamanya who is true Kony nabikolwa bye biki n'asirika because they've been paid money by President Museveni to keep quiet. Those are the people we are dealing with. Okitegera? Nze bino sigenda seetondera muntu. Buli kinze mbabudde open. Saagala kubeera mukwano gwamu. I rather stay alone than pretending that I support you or I support someone while I'm betraying him or her. No, openly. Okitegeera? Nze mu maaso njagala okwata ekkalaamu n'olupapula, owandiike ebintu byengenda okusomera bulungi wano, bulungi nnyo. Naye ow'omutima omunafu oba ayagala okuseka, mbadde saagala oseka, eno saawa si yakuseka. Ngenze mu maaso. Ensi gye tulagamu kati efuuse yakagumba weegoge. Ekisookera ddala, Pulezidenti Museveni n'abantu be bonna nga bwe bajja okuva mu nsiko bonna, tekuli Munnayuganda. Ekyo mukimanyi bulungi. Njagala basomera amannya g'abantu bo n'amala ge musobola okweyongererako, nga ne bwemubuuza ekijja kya jjajjawo asooka tekiriiwo. Era nga mission yaabwe eri nti bayisa ddala nti buli muntu yenna ali mu famire zaabwe balina okukola ekintu kimu to resist anyone who comes out to at any cost, kubanga they have nowhere to go. Gye baava tebakyasobola kuddayo, balina kusisira mu Uganda. Abantu bano amannya gonna basinga obungi mugamanyi, naye bonna tekuli ayina kijja kya jjajjawe mu Uganda. Ne bwogenda mu maka gaabwe ge bakazimba, amaka bagazimba mu 90s wano, bagazimba mu 90s, n'ebijja ebiriwo, amaka gaabwe tegaliko wadde ekijja n'ekimu. Naye be bafuga Uganda, buli kimu be bakifuga. And I want official to tell you that President Museveni muntu ali willing okuleka obuyinza, naye bana bamwetoolodde abatamanyi waakudda bebaleese obuzibu. Ekisookera ddala, N'amagye gennyini aga UPDF military ne SFC, ekisookera ddala amagye agasinga obungi agali mu gaali kulutingibwa Janet Kaguta Museveni, General Salim Saleh, Amama Mbabazi ne Sam Kutesa, be bali kulutinga amagye ga SFC, kubanga bo balina ab'eŋŋanda abakona ab'emikwano abadde bakyali abalamu. President Museveni amagye ge yasobola, amagye ge yasooka okubeera nago mu nsiko ge yaleeta ge magye ge yali amanyi aga likes of Kagame, Kagame, Fred Rwigema n'abalala abasigala badduka ne badda e Rwanda ne baddayo kuwama ensi. Bano abasigadde bonna gala amagye ge mulaba gonna orders gakolerako z'abantu basekinombe enjogeddeko nabo. Era ensonga lwaki ti buli muntu ayina amagye ge mu Uganda, kubanga balina ekintu kye balwanirira. Kati ngenda genda ku episode esinga egenda okubeera enkambwe. Bano abantu balina ekintu kye balwana mwe kimwerabidde. N'owulira omuntu nga yeeyita Omuganda naye nga si Muganda, alwanirira abasajja batagenda mulowooza kuwadde n'olunaku n'olumu. Kati njala bawulira bano abantu bonna, they are non Ugandans. If you want to prove, ask them their ancestral graveyard gyeziri. Ngenze mu maaso. Asooka ye division CO, bamuyita Kavuma, bamuyita Kavuma. Jabba buli ajjajjawe gyataliiwo, oyo naye Munyarwanda. Bamuyita Kavuma, yeyita Kavuma, oyo naye si Munnayuganda. Ngenze ku Major General Eric Kayanja, oyo yazaalibwa Lakayi, naye ajja babuli ebijja byabajjajja bibiri bibiri, ntajja bibabuulira kuba naye Munyarwanda. Ngenze ku Kano Boogere, ono yeyita Muganda naye si Muganda, naye musajja Munyarwanda, naye ababuli ebijja byabajjajja be bibiri oba kimu. Ngenze ku retired Colonel Chief Kiza Besigye Kifeefe, aveeyo abalage ekijja kya jjajjaawe eki kimu mu Uganda. Retired Colonel Kiza Besigye Kifeefe, njagala abalage ekijja kyabajjajja be kimu Uganda bw'aba akirina. Njagala abalage ekijja kya jjajjaawe kimu wekiri mu Uganda, eki just one graveyard akibalage. Sam Kuteesa Kahamba, njagala mugende eri gye yafudde territory ye, abalage ekijja kya jjajjaawe kimu. Sam Kahamba Kuteesa, jjajjaawe kimu gyagamba eyo gyasibuka, gyagamba nti gyakolere ne muwala gwatusoogera okwesimba ku kifuba. Sam Kahamba Kuteesa abalage ekijja kya jjajjaawe kimu emawogola gyali. Rahakana Rugunda, the current prime minister, Rwakahagana Rugunda, njagala abalage ebijja byabajjajja bibiri, jjajjawe azala taata we ne jjajja wa jjajja, abibalage bibiri byokka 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 byokka, gyasibukewo bajjagayo gyasibuka. Pius Bigirimana, Pius Bigirimana, ekika kye mu Uganda kitandikira ku ye. Ono nafunye ne information nti musajja mu kwagala obwana obutabusize sirimu bumala, oyo ye asula Mpigi ku bikondo. Ye omulimu gwe olwokuba nti yava mu nsiko, baava mu nsiko yajja nga mulwadde, omulimu gwa kusiiga bwana bwonna obuto busitudi nabusize sirimu abumazeewo. Oyo Pius Bigirimana famire ye etandikira ku ye, naye abalaga ekijja kimu. Keith Muhakanizi naye yennyini abalage ekijja kimu ekya jjajjaawe mu Uganda. Kagina kati owa Uganda Road Authority abalage ekijja kya jjajjaawe kimu. N'abala mugende nga mweyongerezaako, mugende nga mweyongerezaako, mulabe biki byonna ebigenda mu maaso mu Uganda. Mujja tegeera nti bano abasajja bonna kye balwanirira nti bajja mu Uganda nga balina kye basuubira okuba, era kati kye baagala okukola, kuba nti mugezaako kibasuuza. Bo bamanyi ekintu kyabwe kye bagenda okukola, naye ng'ate mugenda kibasuuza. Ngenze mu maaso. Nali mbagambyeko emboozi gye nabanyumizaako. Bano abantu lwaki abamu bagenze babajjawo, bagenze babatta, naye nga temanyi lwaki bafa. Njagala bbawo ensonga abantu abamu bagenze babatta, babajja mu system nga waliwo ensonga lwaki bafa. Njagala bbawo ka brief history, ka brief history ku bintu President Museveni byazaakola okuva mu myaka gy'ensanvu, mu myaka gy'ekinaana nga tanayingira bukulembeze, mulyoke mumanyi lwaki abantu bazze bafa na nsonga ki lwaki amusitiru bakyagenda okufa oba bakyasurvivinze. Savinga video eno. Mumanyi ekyassa Dr. Kagwa? Dr. Kagwa ono yali musajja musawo mutendeke. Dr. Kagwa ono mu biseera ebyo byakatabangu ku myaka gy'ensanvu kinaana yabeerako ko mu ggwanga lya Sweden. Kyokka nga ne President Museveni yatandika okubeera mu byobufuzi, yaddukako n'agenda e Sweden n'alekayo Janet Museveni Kataaha, n'amuleka e Sweden n'abeerayo ko. Naye olw'okuba nti omusajja ono yali talina personal doctor asobola kujjanjaba bantu be, yasobola okukwasaganya Dr. Kagwa n'amugamba nti njagala obeere family doctor wange ng'ozijjanjabira abantu bange. Omusajja omulimu ono n'agukola bulungi. Nga omanyi nti ba physician, manyi physician si bano abalagirira abantu okujjuza obunyama. A physician mu lulimi olutuufu abeera doctor, yabeera doctor. Physician ono Dr. Kagwa n'agenda akola ensobi y'obulamu bwe bw'atalejjusa. Physician ono kigambibwa nti bwe yamala okukola emirimu egyo egy'obwa doctor, okuba nti President Museveni yavangawo omwanda awe, yasobola okweganzika ku first lady n'amufunisa olubuto. Era kigambibwa mbu omwana omukulu asooka mu famire eyo si mwana wa Kaguta Yoweri Kaguta Museveni. Omwana oyo wa mugenzi Dr. Kagwa. Mukitegedde bulungi? Ngenze mu maaso. Museveni bw'amanya nti omukyalo ono abalize, kubanga yasooka n'amufunisa olubuto olwasooka ne balu naddamu n'amufunisa olwokubiri, olw'oyo omwana kati gwe bagamba omukulu aliwo, wadde amanya geeri emmanga, naye omwana alina kubeera muki mwana Dr. Kagwa. Omusajja ono bwe yamanya nti mukazi we ayenze, ne kimukwasa obusungu. Bwe kimukwasa obusungu kye yakola mukimanyi? Yakola bw'ati. Ye nga ye olw'okuba nti yaliko mu gavumenti ya President Obote nga minisita wa defense, balina omufuna omuwandiisi ow'ekyama. Mbabuulira kati njala batwala mu ka section kano. Bwe bamutwala mu permanent secretary yali mukyala Amelia Kyambadde ku myaka egyo nga kawala kato, naye nga ebiseera ate kaali kafumbo. Amelia Kyambadde ajja atya okukwatagana ne Museveni okutuukana kati ng'akyalimu? Baakwatagana mu myaka gya rigimu y'Obote. Kano akawala kaali kayigirize ne bakaleeta oku President Museveni akeekyama mu Ministry ya Defense. Owulira, mu Ministry ya Defense nga ke kawandiika ensonga zonna eza President Museveni. Muwulidde, President Museveni n'abeera n'akawala ako mu ofiisi nga bakola emirimu gye gimu. Ekyava mu kubeera nti muwandiisi wa kyama, yafuukira ddala muwandiisi wa mu nsonga ez'ekyama. President Museveni ng'agwa mu mukwano n'Amelia Kyambadde nga batandikira awo nga bayagalira ebbanga eriterikola ki eriwera. Bwe bayagalira ebbanga eriwera, ne batuuka okuba nti olutalo lwatuuka okubeerawo, olutalo lwatuuka lwekinaana. Jjukira buli muntu yali yakoze eki, buli muntu yali amaze okusaasana, buli omu ng'adduse nga bagenze. President Museveni n'addayo e Sweden okusinkana mukyala we. Bamala okusinkana mukyala we ne bagenda mu nsiko. Kati bagenda mu nsiko, bano abantu abasinga obundi baali bamaze okusikola ki okusaasaana. President Museveni agenda mu nsiko, amala ogenda mu nsiko, akola emirimu gye gyonna mu nsiko eno. Omusajja ono kigambibwa yazaalayo abaana bangi nnyo ku bakazi ab'enjawulo abaali beetabye mu lutalo olwo. Ngenda bamenyera amannya g'abakyala bano, abamu bamanyi, abamu bakyaliwo, abamu baafa, kubanze program yange ebeera open roof. Saagala sisala mu kigambo nga bwe nkyogedde bwe kirina okuba, kyo sikiddamu, kubanga nga bo baswaliza ekonomi yaffe, baswaza Uganda yaffe, naffe tulina obbalabisa. Mukitegeera? Babaswaza ekonomi yaffe, baswaza Uganda n'okutta, banaffe tulina obbalabisa. Mukitegedde bulungi? Katugenze mu maaso. Kigambibwa nti mu process eno President Museveni yazaala abaana babiri mu Amelia Kyambadde gye bali, naye tebasobola boogera saazi, babasirikira. Yamuzaalamu abaana babiri mu that process. Naye kati before nga bakyalimu eyo struggle, bamala okuwangula, batandika okubeera mu ki mu system. No nga tebana baddiza mu lutalo, abakyala bagenda mu nsiko President Museveni be yasobola okubeera nabo, abamu abalinamu abaana, abamu teyafuna mukisa kukola ki bazaala mu baana. Ngenze mu maaso. Mu bakyala President Museveni yasobola okufuna omukisa okweganzikako mwalimu omukyala Betty Bigombe. Simanyi oba akyaliyo. Betty Bigombe basinga obungi mwamumanyako. Omukyala ono yaliko ko omukyala ow'ekyama ne President Museveni. Oyo naye waali ati Mukwaya gwe bakawumuza ku bwa minisita, oyo naye yali mukyala wakyama wa President Museveni, Janati Mukwaya. Kyenva mula nti ng'abadde akyali minisita abadde ayogera arrogantly, yababuulira ensonga, alowooza nti ye abadde superior nnyo mu ministry ye, tayogerwako. Unfortunately naye era time etuuka ne bamuwummuza. Oyo omukyala Janati Mukwaya naye yali mukyala wakyama eri President Museveni. Mukitegeera? Ngenze mu maaso. Waliwo omukyala teyasawundinga nyo, bamuyita mukyala Madamu Zizinga. Omukyala Zizinga oyo naye yabeerako mu gavumenti ya President Museveni, ebiseera ebisinga yabeerakawo, naye nga era balina ekyama kye battanga mu biseera ebimu, ng'ono omukyala tamanyi. Ngenze mu maaso. Ruth Nankabirwa gwe mulaba ayogeza amaanyi, ayogeza essimbo, ayagala okufuuka Speaker wa Uganda, ayagala okufuuka Vice President wa Uganda. Omukyalo oyo era nekigambwa alina omwana mu President Yoweri Kaguta Museveni. Ge maanyi, bwe buyinza, kwe kujooga, lyeffujjo lyalina ku bakazi banne, lyeffujjo lyalina ku basajja balowooza nti abasinga amaanyi n'okutegeera. Mukitegedde bulungi? Oyo mukyala Ruth Nankabirwa mumaze. Omukyalo omulala, Gertrude Njuba, omukyala Gertrude Njuba, omukyalo oyo ndooza ali Kyaddondo eyo. I'm sorry to mention you, naye mbadde nina nga information yange bwekola ki, bweyogera. Era naye kigambibwa ekyamutabagula nebbaawo eyali omusajja we FDC Kakungwa, omugenzi Njuba, ali bintu ebya President Museveni, kuba nti ye bwatateeka takola ki, takungulawo. Byensonga ezimu zakola ki, ezabatabula. Ngenze mu maaso bulungi nnyo. Waliwo omukyala naye yali wakyamba, mukyala Hajara Semakula. Ono omukyala Hajara Semakula right now ndowooza akola mu State House, naye gyali ali awo tategereka bulungi nnyo. N'abalala, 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 n'abalala. Kati tumala bano bawezi baali mu lutalo, n'abamu abatadde mu lutalo bakajja ssaawa zino. Kati mbabuddeko just brief history. Bwe tumala okuvaawo, bamala okuwangula, bakoma mu system. Bwe bakoma mu system, jjukira President Museveni ye ebintu bye abadde abikola nga tayagala mu followinga, naye unfortunately wabeerawo ekizibu ekyajjawo kyenjagala mutegere bulungi awo. President Museveni ayina, oba president wa Uganda yena abeera ne state lodges mu bifo ebyenjawulo mu district wabalaze okusula. Lumu President Museveni ng'akwata emmotoka ne convoy ze ng'agenda mpaka Ggulu mu state lodges. Naye bwe yatuuka mu state lodges ezo, n'abaako tent we yali akampinze n'abantu be bamagye ga SFC nga gamulinze. Kumbe yali alina appointment mbadde kwolwo olunaku nga Janet takola ki, Janet tamanyi. Naye olwokuba nti Janet alina olukanda ku Tumukunde, Tumukunde yamanya nti omusajja ono akyayagala ani, akyayagala Amelia Kyambadde. Kyeyakola Tumukunde, n'akolagana ne Janet, namugamba nti owaliwo omukyala ayagala bbaawo, naye tukoze tutyo mukwata. Kati Tumukunde n'afuna abaana ba SFC munda muli, n'abafuula ba informant, bamubuulire biki ebigenda mu maaso. Mumpuliza bulungi? Abaana mu SFC. Kati olunaku Amelia Kyambadde lwe yajja, abaana bagamba mukazi azze waali era balina Museveni. Tumukunde kyeyakola, n'asindikira signal Janet, n'amugamba omukazi azze waali. Janet yakwata convoy ya SFC, kubanga ali akyagina mu full swing, n'avuga emmotoka, bavuga emmotoka convoy okuva e Kampala paka n'atuuka. Naye bba yatuuka ku kota gadi bwati bwe kapa, Museveni bamugamba nti omukazi akoze eki, ayingiddewo. Ne yeebuuza ani yategeezezza omukyalo ono nti omukyalo ono akola ki, ali wano. Munnange, omukyala ng'awaguza ng'ayingira, naye before nga tannatuuka ku tent Museveni mwe yali n'Amelia Kyambadde, Museveni bamugamba nti omukazi azze, atazze ne convoy ya SFC. Amelia Kyambadde bwali bwakumakya, ng'obudde bukeererakeera bwe luti, ng'akyali mu kuwujjalamukko, bamakamala okuwujja ekiwojjolo ky'okumakya. Mmanyi ak'okumakya ako kalimu abasigadde mukamanyi, sijja kukabanyonyola. Bamaze okuwujja ekiwojjolo, ali awo muki, ali mu kiwejjowejjo, nga Museveni amugamba giwunya, omukazi azze. Kigatta ŋŋamba oba kigatta oyange nti omukazi yadduka emisinde, engoye ezimu yazambalira mu kkubo, n'obuwala obumu bwe yali atambudde nabwo yabusuula amabega wa tent, ne bamuwa amagye ne gamufulumya ne gamuddusa. Omukazi Janet agenda otuuka, bano baali begadangira mu kikolwa ekyo, nga Ameria ne Ameria ayiseemu, naye ng'obuwale ng'ekizibiti bwasigala mabega wa tent. Ameria n'awona. Ameria bw'awona, ebintu bisajjuka, naye nga byamunda bitambula mpola mpola. Abimanyaako Muhoozi bw'amala obimanyaako, before Muhoozi teyamanya nti, yali tannamanya nti Janet si ye maama we. Bambi, unfortunately, Muhoozi ng'afuna obujja olw'okuba nti kita yali ayenda ku ng'ate amanyi nti Janet yaani ye maama we. Muhoozi wayita ennaku 3 Agamba omukyala Amelia Kyambadde nti, "Nkuwadde 24 hours, either you vacate Uganda or I'm going to kill you myself." Mukitegedde bulungi? Muhoozi Kainerugaba yagamba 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 omukyala Amelia Kyambadde nti, "Nkuwadde essaawa 24, either you vacate Uganda oba nze kennyini nja kwettira." Omukyala Amelia, olw'okuba nti bagamba nti mu Luganda tugamba nti akulabulako oyagala wambazzi, Amelia Kyambadde teyalinda ssaawa ezo, era yakwata bulungi nnyo ebintu bye. Olwokuba nti biseera bye yalina passport emukkiriza otambula nga tafunye visa, n'alinya ennyonyi n'adduka n'abeera e Bungereza okumala emyezi egi 3 kwena, n'abeerayo ng'asirise. But unfortunately, bw'amala ofuluma, Muhoozi n'ategeera case gye yakoze. Kitaawe, kitaawe amala okutegeera omwana obuzibu bwe yaleese, then high command netuula. High command bwemala okutuula, netuuza President Museveni n'abantu abatonotono, ne bagamba, "Nomumanyi kati wano waliwo chaos." Bwe bamala bategeeza nti waliwo chaos, bamala batuuza bulungi, bagamba, "Mumanyi nti aa kyetulina okukola, tulina okukola ekintu kimu nti ye president tulina omuwewula ku mugugu." Tutya? Yensonga lwaki gyebuvuddeko oba gye buvuddeko ebbanga Janet abadde talina mulimu gwa nkalakkalira nga first lady as usual, si minister, si member parliament. Ne basooka ne bagamba Museveni okendeeza nga tulina okukola eki, tulina omufuula busy. Tutya? Nga bamusetinga nga agenda yesimba okuba MP, ng'afuna ekifo ky'obwa MP. Olwo batandise omufuula busy. Bw'amala okumufuula MP, ne bamusetingira n'afuuka minisita, n'amutwala e Kalamojja. That means nti on a weekly basis Janet alina okubeera mu parliament. Bw'aba taliya mu parliament, alina kubeera Kalamojja ng'agoberera ensonga z'e Kalamojja. That's how Janet bamufuula busy, naaba nga takyasobola kumonitoringa ki President Museveni. President Museveni omugugu negukola ki? Ne gumuvaako. Bwe gumala omuvaako, nakkakkana bulungi nnyo, nga ne bw'aba avudde e Kalamoja, ng'amaze okuva mu parliament agenza Kalamoja, aba takyalina budde busobola kunoonya President Museveni wa waali oba omunyumiza nti ate munenjagala kino. No naaba nga bwe bamupangira bulungi, yakagwamu bulungi nnyo n'akatuulamu bulungi, naaba nga takyasobola kugoberera musajja. Naye mu meeting eno yatuula, bayogera ensonga nyingi nnyo. Bamala okwogera ensonga nyingi nnyo, ng'omwana ono akambwadde, Museveni yamanya nti waliwo obuzibu. Butya? Nti yamanya nti alina okubuulira omwana ono amazima gonna gye buvudde, kuba omwana yali akuze. Ekisooka, mbagambye tubadde tutandika ti omusajja ono yaleka omukazi we e Sweden ng'akyali mu lutalo, ne wabawo yamukuwabula ekiwojjolo, n'akimanya. Bw'amala omukuwabula ekiwojjolo, naye ng'akozesa amaanyi ge ng'ag'omusajja, n'asalawo agende afune Winnie Byanyima. Bw'amala okufuna Winnie Byanyima, n'atandika omumudeddeza. Bw'amudeddeza, kumbe ne Besigye process yali adeddeza ani? Yali adeddeza Byanyima. Naye nga kigambibwa nti omugenzi siniya Byanyima yali tayagala Besigye, kubanga bano tebagwa mu kkoweri erimu. Besigye tagwa mu kkowe lyabali abasajja baki Abahima. Aa, Besigye tabagwamu, ono Muhutu. Era muzeeyi siniya Byanyima yagaana Besigye okuba nti ayagala ki Byanyima, nga bamwagalizaani President Museveni. Kati ate nga high command yagamba Museveni nti it's a brave mistake okuba nti omukazi gwe tumanyi official omulekawo oyagale Byanyima. Kyali lutalo lwamaanyi nnyo okukiza President Museveni okubeera ne Janet Museveni, bamulekese Byanyima. Ndowooza mulaba ebintu bino wakati. Ekyo bwe kimawo, bagezaako nnyo okulwanyisa President Museveni aleete mukyala we back. Era bamala bamukkirizikanyiza, nakkiriza, n'aleeta omukyala, n'afuuka mukyala first lady. Byanyima ne bakola ki? Ne bamulemesa. Naye mu ndagaano ezaakolebwa mwalimu nti Byanyima okuba nti ali mu Uganda kijja kubeera more dangerous than harm. Ne bakwata Byanyima ne bakwata president nti omukyala ono olina omufunira emirimu egimufuula busy, naye agende e Bulaaya, abe nga tafiira muki mu Uganda. Era kyekifundisa Byanyima, kyekifundisa Byanyima omulimu, emirimu gya Bulaaya egya UN, okuba nti gyabeera nga tebasobola kulabagana nono ki nono mujja we, kuba ono yakimanya nti abadde adeddera Byanyima. So that's the reason atuwa nti Byanyima afuna emirimu gya UN, not because yasinga okusoma, yasinga okutegeera. It was all about kiwojolo system volongoto. Mukitegedde? It was all about Volongoto yetwazisa bya finance emirimu UN okumujja wano okuloozesa abantu nti bakolagana nnyo, naye nga ti system yali yakujjawo n'okukendeza pressure eriwo wakati wani, wakati wa Janet Museveni ne Byanyima. Kati unfortunately olwokuba nti Byanyima olwo yali amaze okukola ki, okubeera exposed, ndowooza ne muzeeyi ng'amaze okuba nti awanise takyalina nnyo kyazza, omwana olwedde embuzi baagirya baagitwala, n'amuleka ono kifefe n'atwala ekiwedde, n'atwala ekintu kye wako kuzaala ki, kwe kuzaala. Ne on several occasions Museveni waba agenze abroad mutera okulaba ebifaananyi nga sinkanye Byanyima. Eyo science asoma atyawo? Science asoma atyawo? Gwe mwewujjanga naye ekiwojjolo bwe musingana ewantu mu kolido ng'ate tewali nnyo muntu, wali kamera. Science asoma atyawo? Wetugambira nti okuuma otya ebbugu mu ggiri lyaki lyaggoonya oba mu ggiri embaata, awo science bw'asoma awo bwe baba basinkanye emitala w'amayanja ono taliyo, kiki ekiddako awo? Science friction awo abeera atya? Otubuuliza nti okuuma otya eggiri embaata oba tukuuma tutya ebbugu mu ggiri lyaggoonya, awo bikola ki? Weeweebuulize ekibuuzo awo naawe kyeddiremu. Kati omukyala wamala okufuna emirimu gy'ebweru naye bamuggyawo, Janet asigala. Janet bw'asigala nga first lady ne bamuggyemu fuse ey'okuba nti amonitoringa Museveni, Museveni asigaza open gap okubanga asobola okukola ekintu kyonna ky'aba ayagadde anytime anywhere. Kati ekyo nga nkimaze, Museveni agamba nti time etuuse okubuutolera omwana ono ekyama. Ekyama ki? Museveni agamba omwana nti munange Muhoozi, njagala kukubuulira ebintu bino, naye before nga tannabubuulira bintu bino, omwana ono amanya ebintu bino mu ŋŋamba atya? Museveni bw'amanya nti Tumukunde yali emabega okumulyamu olukwe wano wembagambidde bagobera Ameria kyambadde obupale n'abusuula emabega wa tenti, Museveni amanya Tumukunde yali emabega waki w'ebintu bino. Kati Tumukunde kumbe yeekulira akabazzi kugulu. Kati Tumukunde teyamanya naye bagenda mubega ne bateeka abasajja mu kampu y'abaana ba SFC ne babakwata ne bagamba mumanyi nti aa mu bantu abategeezezza Janet nti omukazi ono ali wano Ameria kyambadde bateeka okuba nga bali baana bano, ne babagamba no abaana bonna abadde mu kampu bonna ne babaggyako amasimu ne babateekawo, ne basooka babuuza ani acommunicatinga ne Janet, ne bagaa tetumanyi, ne babaggyako amasimu. Unfortunately ne bagenda okukebera amasimu gonna nga waliwo abaana abadde bacommunicatinga ne Janet ne Tumukunde. Kati ezo ensonga lwaki Tumukunde ezamuwummuza ne basooka bamuteeka kale bamusibe ne ku police officers mess e Kololo. Ezimu zaali economical, political, social, ez'ensonga ssatu: political, economically, socially. Socially mbamba tadde wali nti ye yali mu lukolo okulabisa ani mukama we, kale bamuteeka mu katebe bamusiba n'omusiba kubanga yapinga order ezayisobola okuleeta President Museveni ki obuzibu. Yensonga lwaki Tumukunde yateekebwa kaki yateekebe. Kati bamala omuteeka katebe, ensonga zonna zimala okutegereka. Tumukunde ayagala kwonoona ebijanjaalo atya? Tumukunde ategeeza Muhoozi Kanyerugaba nti kitaawo yennyini yennyini oyo yamuga nti ekisookera ddala Janet si ye maama wo. Mumpulira bulungi? Nga ga Janet si ye maama, nga mbuuza maama wange ali luddawa, nti maama wo taatawo kennyini yamuttira. Mukitegera bulungi nti maama wo taatawo kennyini yakola ki? Yamwettira. Omwana zipasukaga nti kati bino ebintu birabika bivudde kwanjula, katandika butandisi. Omwana yamanya nti kitaawe ali mu State House Nakasero. State House Nakasero eriko emirya, eriko geeti meka? Eriko geeti nnya okutuuka omukulembeze waasula. Muhozi yayita ku geeti esooka, nayita ku geeti yokubiri, nayita ku geeti yokusatu. Bw'ayita ku geeti yokusatu, geeti yokuna Museveni yennyini mwasula. Museveni bamutipinga nti omwana azze naye mukambwe nnyo. Museveni ng'akwata emmundu ye ng'abeera bulindala. Muhoozi bamugaana omuggulira. Waliwo emotoka yali ku geeti, ng'alinnya ku motoka waggulu ng'agwa mu kikomera. Before nga tannalandinga mu kikomera, muzeeyi yali yakokinze dde emmundu ye ng'alinze embuzi ye, n'agikuba essasi mu kisambi. Teyamukuba mu fracture, yamukuba mu nnyama muno, n'amukuba essasi mu kisambi, n'awanukayo n'agwa wansi, n'amugaa ki ekikuleese? Olwokuba nti oli mwana abeera mwana, omusaayi guba musaayi, nga muzeeyi olwo yali yafunye dda intelligence nti omwana yapasuse, baali bamugambye dde ebigambo nga bakwata Muhoozi nga bamutwala wa Bamutwala South Africa kumujjanjaba. Bamutwala South Africa okumujjanjaba. Muhoozi nga bamujjanjaba ng'awona. Mayi munywi mulungi ng'agendako mu bbaala. Kati mu kubeera mu bbaala kigambibwa mbu ono ku bbaala mwe yali agenze okunywa omwenge baali bamusindikidde balumira mwoyo bamuggyewo. South Africa mumanyi bulungi nnyo. Ebbaala we yali atudde okunywa omwenge, bw'amala okunywa n'agamba kammale okuva ano ŋŋende neewuguleko, ŋŋende mmale okufuka nkomewo. Amala okunywa omwenge gwagenda okwewugulako okufuka, bakyali oba abantu byalina mu bbaala, omu ajja atuula mu ntebe Muhoozi we yali akoze ki, we yali atudde. Kati banno bannakigwanyiza baali bazze okumuggyawo. Kigambibwa mbu abantu bano baali besindikiddwa General Paul Kagame okutta omwana ono. Olwo conflict z'abaana babiri zaali zatandika dda, teziba nti zitandise leero, nga kyayagala batte omwana ono wabeewo olutalo lusparkinge. Kati omwana ono bw'amala okugenda mu ttooyi okufuka, ono eyabba nabeesukutira ku butebe n'atula n'adda mu katebe ka Muhoozi, baamukubira amasasi agaamuttirawo. Muhoozi agenda okudda mu bbaala nga bassa omuntu mu kifo abadde atudde, yamanya bumanya nti waliwo ekoze ki, waliwo egiwunye. Babalira bamala okukuba omuntu bo ne bagenda. Muhoozi ng'akwata ng'afuluma ng'adduka ng'agenda gye yalina okubeera, wayita ennaku 2 ng'abuukinga ng'adda Kampala ng'atuula. Bw'amala okutuula Museveni ng'amuyita ng'ayagala mubuulira amazima. Ng'ekisooka amugamba nti munnaayo ojja kunsonyiwa, Janet si ye maama wo. Nambuuza maama wange ali ludda wa? Museveni yayagala mama wa Muhoozi. Mama wa Muhoozi yali mukyala nga wangalira mukono, era President Museveni gye yamusanga nga n'amusinkana n'amuwujja ekiwojjolo, unfortunately n'amufunisa olubuto. Naye President Museveni ono bw'amala okwagala mama wa Muhoozi, jjukira gavumenti yali akyali mu gavumenti ya Museveni ya Obote nga mwasaavinga. Bw'amala omuwujja ekiwojjolo n'amufunisa olubuto, olunaku lumu President Muhoozi yali ali mu gavumenti akola, naye nga already mwayeekerera munda mu gavumenti muli. Kati bafuna information nti alina omukazi gw'ayagala emukono. Kati kwolwo olunaku lwe balina omukwata, President Museveni aba yakava wa mama Muhoozi bw'ati, President Museveni bamukwata, bamukwata bagenda muvuga bamuleetewa, bamuleeta bamutwale ewa mukama we yali amutumizza. Bamala omukwata, General Katumba Wamala ne General Katumba Wamala ndako musoke muleke wano. General Katumba Wamala ne Salimu Saleh bamanya amawulire nti Museveni bakoze ki, amagye g'Obote gamukutte gamutwala. Nga bajja batuuka ku road block. Jjukira ebiseera road block during Obote's regime nga naatera okugenda, road block zaali nnyingi nnyo. Batuuka ku red block, basanga President Museveni bakamutuusa bwe bati. Kati olwokuba nti Katumba Wamala yali mujaasi already amanyikiddwa mu magye g'Obote n'Agamini yagalimu, nga bagamba abasirikale abaali bakutte Museveni, babaga nti omusajja oyo mumutuwe bamututumye tumutwala mu barracks e Makindye. Olwokuba nti bali baali balina lanka za wansi, bakkiriza okuwa Museveni General Katumba Wamala ne Salimu Saleh, ne bamubawa ne bamuvuga. Bwe bamuvuga ne bamutuusa bamutuusa ne bamuta n'akola ki, n'adduka. Bwe bamala omuta n'adduka. Kati ye mu bwongo bwe ndowooza intelligence yamugamba nti omukazi ono mama wa Muhoozi yali akolagana abasirikale baani n'amagye g'Obote. Museveni kye yakola, yakomawo after some few days ye kennyini single handedly ne yettira omukazi n'alekawo n'omwana oyo. Omwana oyo Museveni wamala okutta omwana oyo, bw'amala okutta omukyala oyo, era abantu abaakola ku mulimu gwogwo yali Tumukunde, ndowooza ne Katumba Wamala, ne bajjayo Muhoozi ne bamukwasa. Ate bamukwasa ani? Ne bamukwasa Janet Museveni okumukuza ng'omwana owuwe. Era omukyala omulimu ndowooza agukoledde ddala buki bulungi, naye ng'oli omusajja kennyini yettira mukazi we. Mukitegere bulungi, ye kennyini single handed yettira omukazi olw'okuba nti yafuna intelligence nti omukazi oyo lwe yali ava ewuwe kirabika yali akolagana n'abasirikale. Museveni yasooka okusimatuka mu bulamu bwe baali bamuttidde. Yensonga lwaki Katumba Wamala ne Salimu Saleh bagana eyo, kubanga ebintu bino bize bivawa, bize biva waggulu. Ngenze mu maaso. Kati bwamala omukola ki, bwamala omunyumiza ebintu ebyo byonna byonna byonna, omwana ono akuziddwa bulungi nnyo, aleeteddwa, atuuse waggulu. Kati omwana ono okumuggyamu, kubanga Muhoozi original kigambibwa teyali nnyo muntu wa kwagala magye, aha, yali si muntu wa kwagala magye. Kati olw'okuba nti bano abasajja balina tteeke y'emu nti bwe bamala okukolako ekikolobero oba okunyiiza, baddamu ne bakola kye bayita impression, ne bakuimpressinga. Muhoozi amala okumanya kasasiro we yenna gyenvuddewo yenna, ategedde Janet si ye maama we, ategedde ono yatta kitaawe, yatta nnyina, nga talina kyagenda kikolera. Kati President Museveni okuimpressinga omwana ono n'amugamba, ŋŋenda kuyingiza mu magye, ŋŋenda kuwabulira nkajoya. Yensonga ki omwana ono bamutendekero lyonna ly'amagye eryetaagisa ku mutindo gw'ensi yonna, asoma amagye, era bw'akoma ne bamutikkira amadaala limu ku limu, limu ku limu, limu ku speed, mpaka waali kati ku ddaala eryenkana eribulawo kwenkana erya kitaawe, to compensate the past. Nkiddamu, to compensate the past, nga bwe baakola Janet omwerabiza biri ne bamuwa bwa MP ne bamala bamufuula minisita. Kati ono Ameria Kyambadde nga ye okuba nti essaawa zino akyali mu minisita, basobola mumuggyawo, era bulungi ng'akimanyi bulungi nnyo ebigenda mu maaso. Yensonga lwaki mula nti waliwo abantu abatava mu existence mu byobufuzi nga tebavaamu, mu ministry tebavaamu, nebakola bata tebavaamu, kubanga kino ekintu kyaliwo ate kikyaliwo mpaka na kati. Mukitegedde bulungi? So omwana ono mukkakanya obusungu, bamutwala mu amagye mu nsi yonna ne bamusomesa, ne bamutraininga, ne bamuwa okukulira. Kati yakulira amagye agakuuma kitaawe, n'okuba nti asobola okutowa order n'okukola buli kimu kyayagala ng'omuntu. Okugjako kye neerabidde kiri bwe kiti, oba si kyerabidde, kankibanyonyole bulungi. Ŋŋenda ne mpulira abantu nga bagamba nti Kyagulanyi agenda kuleeta ebisiyaga mu Uganda. Njagala kubajjukiza mu brief history. Kyagulanyi Ssentamu musajja omufumbo, ayina abaana, akkiririza mu rights z'omuntu n'eddembe lye. Yensonga lwaki yagamba nti balina eddembe lyabwe okukola, era mbaleka ne bakola kyebaagala. Kati bano abatambuza wolokoso mbu Kyagulanyi simanyi agenda kuleeta ebisiyaga, njagala bwa brief history w'ebisiyaga mu Uganda, baani ababirya, byatandika ddi, na lwaki weebiri. Ngenze mu maaso, wandika ebisiyaga okuyingira mu magye n'okutuuka kati okubanga mwebiri, okutuuka obulungi okubeera mu bisiyaga byatandikira mu SSFC uma President Yoweri Kaguta Museveni. Amagye ga 24/7, 7 days a week, 30 days a month, 12 months a year, gabeera gakuuma, tegafuna off, tegafuna leave. The only chance gye balina yakugamba nti balina kwegatta ne basajja bannaabwe okuba nti bafuna sexual pressure. Eyo ekisiyaga gye kisinga obungi mu magye ga SFC. Era kigambibwa nti n'enzaala y'omwana mulenzi ono kennyini, first son, mu amunguuba nnyo ng'edda ly'obukadde, olw'ensonga kigambibwa nti naye tatudde, era nekigambo naye muli wa bisiyaga. Era yensonga lwaki n'omukyala gwe yasooka okuwasa bamuwasa muwasize ku kifuba, teyali willing kuwasa. One, bukyanga wasa omukazi balina akaana aka kamu kamu. Era kigambibwa nti abali b'ebisiyaga abasinga obungi bali mu SFC. Nkiddamu, abasinga okulya ebisiyaga bali mu SFC. So oli agamba nti Kyagulanyi agenda kuleeta ebisiyaga mu Uganda, ebisiyaga olwedde mu ebiri ate biri mu magye agakuma omukulembeze ne magye ga UPDF. Mujje mutunula bulungi mu magye agali professional, omujaasi akola omwaka naye ne bamuwayo mwezi gumu ogenda ku leave, naye amagye ga SFC galinga balubo, gafiira ku mulimu, teeka eyaka mpaka lwega nefa. So lubaga nti nkola nnyo, muge nti okola nnyo ku mulimu tevaako. Mukitegera bulungi? Balubu efiira ku mulimu. Kati nyalo bategeeza SFC yesinga okulya ebisiyaga mu Uganda. N'abantu ba individual abali ebisiyaga, Andrew Mwenda y'omu ku bo. Ate Andrew Mwenda kojja waani? Wa Muhoozi Kanyirugaba. Kati okojja bw'abanga ali ebisiyaga, aba asomesa mutabani we kiki? Nkiddamu, kojja bw'aba ali ebisiyaga, aba asomesa batabani be ki? Weewuunye abakungu ba gavumenti bonna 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 basinga obungi balina sente empya n'enkadde. Abamu balina, abamu tebalina baana. Era weewuunye, gwali olabye mukungu wa gavumenti ki akulaga bazzukulu be? Kubanga n'abaana babe bennyini bennyini, abalenzi n'abawala, bali ebisiyaga. Nkiddamu, baminisita abasinga obungi tebannafuna bazzukulu nga tebalina abaana bakulu. Abaana babe bonna bali babisiyaga, kababe bawala kababe balenzi, bonna bali ebisiyaga. Mumpulira bulungi? Kati bwe tugenda mu balokole, Yesu Mukama yebazibwa, amiina ennene nnyo. Eddiini y'obulokole, nga mulaba eddiini zonna, Mukatuliki atula Rooma, Omuprotestanti asibuka Bungereza, omulokole ye talina waagwa. Naye nga kigambibwa eddiini yabwe head offices enkulu ziri mu eddiini initially zonna zonna zisinga obungi. For God's sake, era Katonda n'asonyiwa abakawulira ebisiyaga. Mwakawulira ebisiyaga byaliwo ne mu Bayibuli, era mwebiri mu bibuga ebyasanyizibwawo Katonda, mwe mwali Gomola ne Somola, oba simwe Gomola nani ne Sodoma, ekibuga ekigamba nti kyali mu nsi eya Iraaka, nakati bikyaliyo mu ttaka bwoba obigoberedde bulungi. Katonda azikiriza ebibuga ebyo lwakuba nti ebisiyaga byali biki? Byali bingi. Kati kigambibwa nti ebisiyaga bino, olwokuba nti waliwo eddiini ezateekebwa nga tezikkiriza basajja kuwasa, gyemu gye basobola okuyiga. Kati ng'abafaatha abamu tebakkirizibwa kuwasa, ebisiyaga gye biri bingi. Mu history mbadde mbiraba, bafaatha bakabakabanya, bakasabanya abaana abalenzi. Kwega system bwetyo bwetambula. Naye kati eddiini ekutta akati mu kutambuza ebisiyaga yeddiini gye bayita ey'abalokole. One, mu Amerika gyesibuka. Nkidda, mu Amerika gyesibuka ey'abalokole, kubanga abalokole basibuka mu Amerika. Before nga sinagenda ku balokole, njaba bajjukiza nti eddiini yali esinga okubeera ey'obuvunaanyizibwa era nga yesinga okusaasana mu nsi yonna yali ddiini y'Abakatuliki, ng'era buli wamu etuukawo. Naye eddiini y'Obukatuliki bwetuuka e Bungereza, olw'okuba nti abakulembeze abali mu biseera ebyo baamanya nti eddiini eno ejjako abantu ebirabo, naye ng'ate ebirabo bino biba biyamba nsi ziri eddiini gye ziva, Queen w'e Bungereza, oba ono aliko oba oli yaliko omulala atali ono bakiteewa ono, yagenda okulaba nti bo tebafunamu, naye abagamba no okusinziira ku sente zemusolooza, fiyole bwatyo bwatambula omutono, okusinziira ku sente zemusolooza n'obulombolombo n'ennono bw'eddiini yammwe, no tulina okugabana ebintu bino kyenkanyi. Abakatuliki ne bagamba no, kye tekisoboka. Bwe bagamba tekisoboka, kati queen n'agamba no, kubayita okuprotestinga, n'aprotestinga, agamba no, kintu kijja kusoboka okwetandikirawo eddiini yaffe. So mu bufunze, Omuprotestant yazaala Omukatuliki, Omukatuliki yazaala Omuprotestant. Bayawukana mu bintu byanfuna oba mu ndowooza, olwokuba nti ono Mungereza alina okubeera superior than others. Kati ye nasala nagamba no, Abakatuliki okkiriza ku terms and conditions, naffe tugenda kwetandikirawo ddiini yaffe. Ne batandikawo Oprotestant mu Bungereza, naye nga they were just protest against the Catholic Church. Ekigambo wekyava Protestant, they protested from Catholic Church and they introduced their own church, that is the Church of England. Story bwetyo bweva bwejja. Kali ngenze mu America, abalokole gye bava, abalokole gye bava basinga obungi emirimu gyabwe indirectly oba openly they praise God the mighty Allah, fena gwe tusinza, but indirectly they have two things moving. One, bali babisiyaga 100%. Secondly, they believe and they worship Illuminati. Illuminati eri under the New World Order. If you want to know the New World Order, go in Google, google the new, get the real definition of the New World Order. Go to Google and search about Illuminati, you'll get to know the real Illuminati. So eno eddiini evuga ebintu bibiri. Mu maaso g'abantu ebalaga Katonda ffena gwe tukkiririzaamu eyatonda eggulu n'ensi, but indirectly eddiini y'abalokole evuga ekintu kye bayita Illuminati, enzikiriza ey'okusinza ebyawongo ebinywa omusaayi n'okusaddaaka abantu n'okubateeka mu makubo makyamu Katonda gatakkiriza. Mu ndeera etambulirwamu engeri y'okulya ebisiyaga okendeeza, to depopulate. The reason as to why the reason as to why the eyo kintu ekyajja ekyabasiyazi, not because it's their pressure, it's a system which was introduced to depopulize the world population, not in blacks only but worldwide. Kubanga bw'oba olya ebisiyaga tosobola kuzaala. Aa, omusajja n'omusajja tebasobola kuzaala, omukazi n'omukazi tebasobola kuzaala. Ekyo njala mubeere kiriya nnyo. Omusajja n'omusajja nga begasse, batuga minus plus minus, n'ogigatta ne minus, tewasobola kuvaawo reflection. Bw'ogatta positive ne positive, tewasobola kuvaawo reflection. Olina kugatta positive ne minus n'olyoka ofuna ky'oyagala. Yensonga lwaki waliwo omusajja n'omukazi ne musooka muzaala omwana addako. But bwe mwegatta omusajja n'omukazi, temusobola kukola ki? Temusobola kuzaala. Bwe mwegatta omusajja, bwe musajja n'omusajja, temusobola kuzaala. Bwe mwegatta omukazi n'omukazi, temusobola kuzaala. So to depopulize the world population, ekyebisiyaga. Naye yensonga lwaki mulagala ebisiyaga buli wamu weebiri, ate nga constitution z'ensi ezisinga obungi ziwa abantu eddembe okubeera mu nsi eyo oba mu mbeera eyo, kubanga buli muntu alina constitutional right. Naye njagala kwogera ekintu nga nkibalaga nti abantu bano baddembe okukola kye baagala, kasitaba nga takikuyingizaamu. Ekyokubiri, abantu bano bagaggafuga, ensonga lwaki ebintu bye babiteekamu ssente empya n'enkadde. Ekyokusatu, gwe mu butonde bwo ng'omuntu, obutonde bwo ng'omuntu, bw'olaba ng'omuntu nga yeefuula ky'atali, omuwanga chance n'abeera kyayagala, tomukakanga kukyuka, kubanga ye kennyini muntu. Katonda yamuwa omutwe n'ategeera. Yensonga lwaki Katonda akugamba nti waliwo amateeka 10, olina okugagobera. Oba togagoberedde, kikyo kyo gy'oli. Omusango guno ogw'okuvunaana guli mu ggulu, so si ti muntu agenda kuvunaana. Abasiyazi balina eddembe lyabwe, kasita banga tebayingira eddembe ly'abantu ki, ly'abantu balala, period. Mukitegere bulungi. Abasiyazi balina eddembe lyabwe, kasita ba tebayingira eddembe lya muntu. Era omusiyazi tomukubanga omuggo ow'oluyi, no, kubanga bw'abanga azze naku approaching nga toyagala, don't blame him or don't fight him, kubanga buli muntu alina self approach gy'ayagala ekintu kyali. Bw'aba takukikuyingiza mu kifuba, muleke fuba, oli wa ddembe. So nga batuma nti ensi ya ddembe okukola kyeyagala, kiri gy'oli okukkiriza kyakugambye oba okikigaana. So nabo balina eddembe ng'eryabwe okubeerawo. Omusango guli wa Katonda, si ggwe. Don't judge anybody. Everybody is going to be judged accordingly. So leave those people alone. Let them practice what they want, because that's what they feel they like. They have all rights as long as they don't forcefully involve you in their acts. Okitegere bulungi. Munfunye bulungi ndowooza. They have their human rights, but as long as they don't force you into their acts. Mukitegedde bulungi. Kati njala kuzzayo katono before eno video ngenda gimaliza nzire. If Illuminati is witchcraft and is promoted by the whites and the same people who brought the religious or religion around the world, you understand, be baleeta eddiini, ate be badriving Illuminati, be badriving ebisiyaga, what are they for and what are they looking for? Ompulira bulungi. Deep into the history of this world, how and where, engeri eddiini gye yajjamu n'engeri gye yesuukamu okujja mu nsi esinga obungi, ojja kuzuula ebintu bingi. Naye nfundikira nkugamba, Katonda we yakutonda, yateekawo maama wo ne taatawo, yateekawo jjajjaawo, ne yateekawo bw'otamanyi. Gyali mulamu nnyo, era bw'okeera kumakya musinzenga. Naye ffe ng'abantu ba individual tulina ebintu bye tweteekamu ebitakkirizibwa mu ddiini ya Kato oba ebitakkirizibwa mu Katonda. Mumpulira bulungi. Ffe nga ffe tulina ebintu by'abantu byeterawo ba individual, Katonda byatatukkiririzamu kubeeramu. Naye nga Katonda akola ki? Gyali. Era mugende musabe, naye mumanye nti gwe musaba Katonda gyali omulamu, ategera. Ensonga lwaki ku nsossa omukka togugula, emmere ogirya, Otambula until Katonda nakujja mu fuse, nagamba olwalo lukoze eki, lukomye. Naye ebintu bino mubitegeere bulungi nnyo, engeri gye bitambulamu n'engeri gye bikola ki. Omuntu yenna ava okuga nti gundi apromoting ebisiyaga, mubuuze ky'oyogerako okimanyi, mubuuze ojjawa interest yakyo, era mubuuze bw'abaga nti gundi apromoting ebisiyaga ng'alina abaana ng'ate batumanyi tebazaala, kikyabagoberera. Mukitegere bulungi, ebintu bino byonna bitambula bulungi nga birina okutambula. There is new world order mwe gye mutamanyi. Ebintu nga bitanvu nnyo nga bitambula. So nga njagala okumaliriza vidiyo eno, ngende ku vidiyo eyokubiri, njala okubategeeza mwenna nti ekintu ekigenda mu maaso mu Uganda, President Museveni alina ekintu kyabadde tasuubira nti kiribeerawo. Agenda kukozesa ssente okugula bannayuganda obasayira ensinga nga tasuubira muntu yali agenda kujja muteekako pressure. Ekyokusatu, bo bakola mission ya kurecruitinga amagye okugaga nti bagenda kubakuba babatte. Ekyokutta, it's a normal act of President Museveni and his government, but intimidation day nti they intimidate you to scare you from what you think it is right. That's why they send each and every person to talk whatever they feel they like to intimidate people. The likes of Kamuntu Majambere, the likes of the generals and some members of parliament, they come openly to scare off people. Politics is not a bad game as we hear some politicians mention or say. Politics is one way or the other through which we elect our leaders to serve us, we the taxpayers. Because if you don't pay tax, all those politicians, they can't be there without money. Own money to mistreat us. They are using our money to kill us. They are using our money to become rich. Simply, politics is not a bad game, but politicians are the one blackmailing the word called politics. Because leaders to lead us into prosperity, but not to lead us into hell, as they say. Because for them, they say politics is a dirty game. That means everything which is dirty belongs to hell. So whoever politicians comes out and intimidates anyone who or she having his own personal view towards his country, that means they're intimidating you. That is not politics. Okitegedde? Tebabalya ssente nti politics is that a game. These people, in fact, let me continue. Musigaleeko, mbatwale mu session eyo eri tunagigenda mu gundi eyokubiri, mu video eyokubiri. Kansooke malirize na kino. Politics ono gwe mulaba nga mulaba bamuyita dirty game, but it's not a dirty game. No, tugenda kubazeeyo mu system enkadde. Nina ebintu biri bengenda obaexplainingira. Ekisooka bakiyita colonialism. Abaali basomyeko history katono nyonjera mumanye ekigambo kye bayita colonialism. Colonialism bwe bufuge obutali bweyagalire, ng'omuntu akufuga ava mu nsi ndala najja n'akufuga. Ngenda kibasomera mu Luzungu, nkibaddire mu Luganda. Kisoma kiti: colonialism is a policy of a country seeking to extend or retain its authority over other people or territories, generally with the aim of economic dominance. The colonizing the country seek to benefit from other colonized country land and mess. Mukiwulidde bulungi? Baga nti colonialism oba obufuge obufugike ku muntu y'emu ku nkola ezikolebwa amawanga ag'ebunayira ne baleeta enfuga yaabwe ne bagiteeka ku bamawanga amalala agatali gaabwe, okuba nti balina obuyinza, balina efuga bbi, n'okuba nti baagala okutegeerera abantu bonna abali mu nsi ezaabwe zitali zaabwe, nga babategeerera mu byenfuna, babategeerera mu byobulamu, babategeerera mu buli kimu kyonna, okuba nti n'ettaka lye bakozesa mu nsi zaabwe balirinako obuyinza. N'abantu kennyini babalinako obuyinza. That what we call colonialism. Ekyo kintu kyaliwo nga tebannabaawo. Omuzungu bwe yava gye yava najja ng'atolotoka okuva mu Bungereza, ng'atoloka okuva e Belgium, ng'atoloka okuva e Bufalansa, ng'atoloka okuva mu Amerika, okujja okutwala amawanga gasigadde gonna mu nsi, okugatta mu kugasa mu nkwawa zaabwe n'okugabateeramu ebintu nakati ebikyatutawanya. That is what we call colonialism. Ngenze mu maaso. Kati colonialism, abasajja bano baatuula, oba nga sinagenda ku colonialism, abasajja baatuula bagamba, no, bano abantu tulina obbajjayo mu nsi zaabwe, ate tubaleete mu nsi zaabwe, mu nsi zaffe eno, batulimirenga, batwoleze amasuwaani, batunaaze, balunde ente zaffe. Wewaava ekigambo kyetuyita slave trade, okutunda abaddugavu mu buddu. Wewava ekigambo ekyo, okutunda abaddugavu mu buddu, kiri mu baliba abajja okutwala amatwale gonna mu nsi yonna, nga bajja abantu babatwala. Era kyova nti abaddugavu abasinga obungi bali mu Bungereza, bali luddawa, si kuba nti baali beeyagalidde, batwalibwawo bajjajja baabwe mu bufuge obwali obuteyagalidde mu Amerika, Jamaica, Bungereza, wa wonna gye baabona abaddugavu gye babatwala because of colonialism. Eyo colonialism neggwa ne batuna bagamba, no, kino kirina okuggwa, tuleke ensi zeefuge. Naye nga mu kwefuga balesewo enfuga yaabwe eri bo gye baagala, enfuga yaabwe eyo ne education system. Kati eri mu Uganda ekyali ekyali ya colonialism. Enfuga ya oba system ya education mu Uganda still, kubanga balekawo system eyo okubalaga nti mulina okusoma to spend the money, but you can't do anything after school. Naye ng'ate waabwe system eyo bagijjawo dda, bakozesa system ndala education, neffe gye tukyakozesa. Kali ngenze kukiddako, waliwo kyetuyita neocolonialism. Neocolonialism, ekigambo kyegere nti baddamu, balina engeri gye baddamu okubafuga mu bufuge nga temumanyi nti babafuga, kyetandise neocolonialism. Kankinyonyole mu Luzungu, ndyoke nkinyonyole mu Luganda. The neocolonialism is the term used to define the economic sabotage of undeveloped countries propaganded by developed countries and the large multinational corporation status of no bwekito bwe kiri of national of multinational corporations. Kyetuyita neocolonialism kitegeeza abasajja bano okubafuga mu nfuga naye nga temugiraba nti babafuga, naye indirect babakola ki? Babafuga. Babafuga mu ngeri ey'okudobonkanya ebyenfuna yammwe, ebyokwerinda byammwe, ebyensoma yammwe, ebyenjigiriza, ebyenzikiriza mu ddiini, ng'ate babaleetera kampuni zaabwe enene nnyo okuba nti zitambuza ebintu bino nga mmwe temumanyi, indirectly. Kyetuyita neo colonialism. Babikola okuba nti babikola nga mmwe temumanyi, ate babikola under the undeveloped countries. Undeveloped countries eziriwa? Era zensi za Africa. Nduza munfunye bulungi. Kati ekyo nga mumaze okitegeera, essaawa zino Uganda eri under siege by the British. Eyo topic mpanvu, sijja, nja gikola olulala. That's why mulaba nti ensi zonna ezisinga obungi zibadde ziganye President Museveni okugenda mu nsi yaazo, nga ne Kuteesa bamuteekako ban, but because due to neocolonialism, the British rule or the British leaders, they are still implies on African countries. That's the reason as why President Museveni went to UK with his thieves to meet the Queen and his rulers. That's why they went there. But unfortunately, Sam Kutesa is not allowed to go in any country. But olwokuba nti Omungereza akyakozesa system ya neocolonialism, yensonga President Museveni yagenze ne Sam Kutesa, era bye bateeseza byonna mujja bbira nga bitadde muki mu nkola. Kati kino kikola kitya? President Museveni ebintu byakola byonna bulijjo omukozi wa Bungereza indirectly, era mu system ya neocolonialism is whereby the whites creates their own dictators in African countries or in undeveloped, in underdeveloped countries like Uganda. So President Museveni is a dictator who was created by the British, and they are still supporting him 100%. You understand? So these dictators are created by those developing countries due to their interest in those countries. Uganda is rich in minerals. Uganda is rich in culture. Uganda is rich in human resource. So within those factors, that's why the British are still recolonizing us without knowing that we are under the neocolonialism system of the British. We are still under siege, or we are still under the neocolonialism of the British. Whoever who is there asking why President Museveni went to UK and other leaders of Africa, because indirectly UK still ruling other African countries, Uganda included or inclusive. They are using President Museveni and his forces to get natural resources from Congo, from South Sudan and Uganda as a country. That's why sometimes the government of Uganda came open and said, we mine 80 tons of gold. But unfortunately, when they go to declare those tons of gold in Uganda Revenue Authority, they declare 18 tons of gold. What? The 18 tons of gold, that's what they declare in Revenue Authority. The remaining tons, where are they? Who benefits on those remaining tons? It's the British and President Museveni. They share in the middle. Congo sente zonna zetubanja indirectly Bungereza zinamu omukono. The reason as to why Congo, abakongo bafa nnyo, babateekamu Ebola, babateekamu ebirwadde, because the multinational companies ezikola electronics, ezikola bomb, ezikola ebizigo, ezikola biki, zijja materials okuva e Congo. Apple, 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 Apple laptops, Apple phones, software, simanyi biki, bomu za nuclear materials zikola ava Congo. Apple products zonna materials zikola ava Congo. That's why Congo it will not develop ne Jesus ne bwalikomo until nga bagambye enough is enough. Mukitegedde bulungi. So that's what we call neo-colonialism. Indirectly they are still ruling us. Ne bona okuba kerere nga mwe temusitukidde mu kweyamba nga bannayuganda. Tewali mu British agenda kujja bayamba, no. Ne bona oleekana nti education system tugikyuse nga President Museveni akimanyi nti bamugimusayininga erina okubeera mu bannayuganda by force. That's why the education system in Uganda is very expensive than what it was some time back. Kid, now he or she pays 1 million for one term. How much do you earn per month? Ne system kwe tusomera omwana amala okusoma emyaka nga tasobola kukola kikwanso because ye system gye baalekawo. Other countries, they adopted other system of education which are practical. The moment you finish senior 4 or junior school, you practically where you can go and look for a job, but in senior 4 dropout can't even make a matchbox. What kind of a system of education is that? I'm just asking. Education system which is in Uganda right now is there because the British are funding it indirectly. Okubanga batuteekawo obwongo bwabwe sigala nga temulina kye musobola okulowooza. In other development countries like US, Bungereza n'endala, omuntu yenna senior 4 dropout asobola okunoonya omulimu kubanga aba asobola okukola ebintu by'omu mukono, asobola okumanya system. Uganda it is impossible. Even ne bw'omala senior 6 toyina kyosobola kukola. That's why nti abaana bagraduatinga Makerere, engineer tasobola kukola dde ekikwanso, engineer tasobola dde okumanya nti luno oluguudo nsobola okumixinga ebintu bino nebino tukola oluguudo. Engineer tebasobola dde okuzimba ekizimbe. Era still we are still engineers from other developing countries okujja mu Uganda. Abaana basomye eddagala mu Kampala pharmacy, nobody even can make a single Panado due to the poor system of education. But you go to India, you go to India, abaana basoma practical, basoma ebinava nga amanyi software, amanyi bisime biki, basobola okukola eddagala. Mu Uganda omwana omusanga yasoma pharmacy. Naye akikola mu theory nti eddagala lino libeeramu contents gun ne gun ne gun, kyekirifuula Panado. But ask the person who is coming from Makerere University, yagraduate medicine, tasobola wadde okumixinga wadde eddagala oduwa omulwadde nti awone. No, because we are on theory, we can't do anything. This system of education must change with the due respect, because parents, they spend a lot of money in teaching or in teaching those kids, but after the end of the day they gain nothing. That's why these people, the moment they get power and the moment they get in power in 1996, all their kids, they have been uploading, studying abroad. That's why after they get abroad, they come back, they get juicy jobs in the government. Why? Because they know the system is there. It was implicated on black people not to skip even a single foot to develop. Mumpulira bulungi? Ow'omutwe omunafu, ojja kunsonyiwa, genda, but this is the fact which is ku ground. Education is in Uganda is become more expensive but useless in return. You invest, but you don't get the profits out of the investment. You invest from the nursery, from the kindergarten, university, up to master degrees, but you can't get the profit from the money you've spent on your kids because the system is vorongoto. The system of education in Uganda is vorongoto. But initially, in other development countries, a person or a kid of senior four dropout can apply for a job and he's qualified to work anywhere in the world. But in Uganda, nowhere. If you drop off senior four, you are failure, a total failure. But in other countries, you qualify to work, you qualify to apply for a job. But in Uganda, I'm a senior four dropout, but oh shit, even you can't start anywhere to contest in a government position. You can't, because it is there, was planted there. And in the new government, the education system in Uganda erina okugibwawo. We have a lot of professors, we have a lot of educated people in the Ugandans abroad there aba designing a system ya America ebyensoma mu province ezimu gye bali batudde. They are willing to come back in Uganda okukyusa education. Has an agent of the neo-colonialism and colonialist is there to exist, to resist any assistance from all Ugandans who can change the education system and the political system. That's the real. Togenda kusanga reality walala wonna apart from on this page. Njagala babuuza kati, of all people bali abroad, abasinga obungi basomako, what are they doing? Abaana bagenze ne diploma, baboza masuwaani. Bagenze ne diguli, beera nguudo. Bali Dubai, boza masuwaani, because kyekiriwo tiba kyebasobola okukola. What do you know? Nti buli kimu nja kikola, kubanga that's the answer. You are not specific on what you are doing, kubanga ye system gye batuteekamu. Talk about the issue of, we talk about the political issues in Uganda, bagenda kutta. Don't talk about politics. It is through politics we elect leaders who prosper or who takes our country another step. How do you block someone from talking about politics? You scare people from participating in politics because you know exactly. But if the new system comes, everything is going to change. That's what these people are fighting. They hate the truth. That's why they came outside the politics in the data, because they know that if these people come back in office, they will change the system and the reasoning capacity of people. That's why there is a very existent system in Uganda. They send this like from Majambe to scare off people from participating in politics. I'm going to kill you. Tolina buyinza ku bulamu bwa muntu. Katonda yekka alina obuyinza. N'olunaku omuntu lw'anaafa talumanya. Toyina buyinza. A person who holds a degree ayoza toilet. A person who holds a diploma ayoza masuwani. A person who holds a degree in Uganda ali mu factory z'abantu engalo bazitemako, bakola ki, abaana bali babakuba emigga, abaana basoma, muzadde bamuteeka millions and millions of money. N'omwana n'ava e Makerere nga dokita tasobola kukola Panado. Omwana n'ava e Makerere nga yingini tasobola kukola kikwanso. Omwana n'ava e Makerere nga yasoma literature naye nga tasobola kuwandiika novel, tasobola kuwandiika wadde dictionary. Omwana ava e Makerere nga musomesa naye nga tasobola ku explaininga blackboard, kubuulira abaana bagenda kusomesa kigenda maaso, bye yasoma naye byabazizaamu. Bino ebintu birina okukyuka. Mu Uganda tusoma term 3 per year, ensi endala zisoma term 2. That's the theft of high order. Ensi endala zisoma term 2 per year, but in Uganda we are studied 3 times per year. That is the theft of high order. Why? Omuntu economic tana kyasobola kukola. Every after 3 months the parent is supposed to pay 1.5 million Ugandan shillings to take a kid to school. Abantu balina abaana 7, balina abaana 6. Income ye te balancing na sente zalina kusasulira abaana school fees. What kind of nonsense is that? Everything must change. Saa 12 mbadde wakola video 2 nendo za time egenda, time egenda oba video njireke. Okay, kanzije nkole live endala ndowooza mu dakiika nga 3-2, kanzije nkole live endala, no problem. Kanzije nkole live endala kuba nade mbasuubiza ki video 2. Let me come and do another video. Okay. Mwebale kulaba, kankomewo.